Amaggwa n'emitego mu buvubuka. Ruth Enen Kabogoza. Akamwenyu Records. Ssewambwa yali musajja Ssemaka ng'era yeebeerera eyo bubeebere. Yalina olusuku gaggadde, emmwanyi nga zikwatiridde zitiziti era nga zikwata ebule n'ebweya. Ssewambwa yali mukambwe Namige naye ng'abaana be tayagala bamugambirako okuggyako ye nga weka kutanda n'omala weekubya ku mwana we ebyakajanja nga nno munaalya matereke. Mukazi we nga tali mwatuukiriza linnya wabula erya maama era n'omukyala n'akola kye kimubba ng'amuyita taata. Nga bamaze okugundira mu bufumbo bwabwe, Katonda mwe yabawa abaana abawerako naye nga mu bonna Cissy yali muganzi nnyo era yabeewuunyisa nnyo. Gwe omwana olwali okugwa ku nsi ng'eriisa akanula, omwezi okwetooloola ng'asekera enswera, teyayavula nga kutambula okumalako eddaza oba kiyita omwaka ng'amannya g'abawaka agasinga agakusudde. Wamma abazadde beewuunya Cissy era abaagereesa ne bagamba mbu singa Katonda amulekawo ddala ajja kuba mugezi ayitiridde. Cissy ng'asuumuuseemu yali mujagujagu ku mirimu nga tatera kwekaanya nga bamutumye. Yaganja mu banne kuba teyali wa lugono ng'ate talina lugambo. Omwami n'omukyala Ssewambwa baalina omuze ng'omwana naddala omuwala bw'asuumuukamu bamutwala ewa ssengaawe oba jjajjaawe n'amalayo ekiseera mbu naye agunjuleko nga beekwasa nti kizibu omuzadde okwegunjulira omwana n'atuukirira. Kale mukazi wattu we yali atandikidde okuyamba obulungi bakadde be ate bwe baamutwalira ewa ssengaawe tezigattwa. Nga nnyina Cissy amaze okulaba nti byagunjudde muwala we bimala, bw'aba ategeera birimuyamba ng'akuze, kale yabuulira ku bba ekirowoozo kye yalina era yatandika bw'ati: taata, nze ndaba Cissy w'atuuse tumugunjudde ekimala. Kale nze ŋŋamba nti singa agenzeeko ewa mulamu Kasookoolindo naye n'ayongerezaako naddala n'amugunjula mu by'obulamu obw'omu maaso, naddala nga omwana omuwala bw'asaana okuba asobole okutuukirira, nze ndowooza gye yandisomedde emyaka gino 2 alidda ng'amaze okuyiga emirimu gy'abakazi gye bateekwa okuyiga. Ssewambwa yaddamu kimu nti nze nnaagaana, abadde agenda kunkolera ki? Laba olunaku agende naye ayanguwe anti n'olusoma olusooka lunaatera. Cissy olwali okumugamba n'atandika okusiba ebibye nga gy'obeera nti agenda kusitula ku ssaawa eyo. Olunaku mulindwa terwalwa nga lutuuka. Nakyala ekiro yeebaka Mavumira nga alogootana ali wa ssengaawe banyumya bwe baseka. Kyokka yalootayo kimu ekyamutiisa. Ye Cissy agamba mbu aba amaze okulogootana ebintu nkuyanja era nga awawamusa enfunda eziwerako naye ng'obudde mu kifo ky'okukya bufuuse bikongo. Kwe kusalawo ayite nnyina mbu batandike okwetegeka n'obudde Katonda wanaabugirako eddiba nga bamalirizza, ng'olwo batandika kusimba kasooli. Naye maama yamuyitamu gumu nga awulidde ko Cissy nti kyokka maama awulira oba naye yali teyeebase nga nze, anti olwayita nti maama nzuukuke yanziramu buzzi nti abadde atya mpita amatumbi budde nti weebake weeri, kati mwana wange onoogenda kiro gweebake nze nja kukuyita. Olwo nno n'awoomula omutima, bw'atyo n'agwawo. Kyokka otulo gye twava tumubbe naye teyamanyaayo wabula okwekanga nga alaba ali wa ssengaawe bayomba, amuvuma, amulangira era ng'amusibiddeko mbu addeyo ewaabwe, ye tayinza kusobola mwana wa kyejo nga ye, ate omwana amuvuma. Olwo ye n'atandika okukaaba nti senga nkwegayiridde nsonyiwa sikyaddira kukujooga era nkusaba oleme kundoopa wa taata. Mu maziga amangi bwe gatyo yawawamuka ne yeebuuza bye yali aloose kye bitegeeza nga takimanyi. Olwo nno n'obudde bwali bukedde ne nnyina we yamuyitira azuukuke. Yayambala mangu batere bagende. Olaba ne caayi baamujjukiza mujjukize anti ng'olugendo lumusala bulala. Mukyala Ssewambwa bwe yeesibanga mu kisenge nga tavaayo era bwe yabanga anaatambula nebba nga bamala kuyomba okufuluma enju nga n'olumu amuleka
omukyala yalabanga bba amuleka n'alyoka ajja ng'adduka. Lumu Ssewambwa yabuuza mukazi we nti, naye ddala maama, singa nnalina mmotoka nandimazenga kusimbula nawe n'olyoka ofuluma ng'ojja ogoba emmotoka, nandiki nandikulesenga? Ko omukyala nti, nandiyiza okwanguya taata, oby'okwekunya n'embivaako. Naye nno ne ku luno bwe gwali abaakeera kaabula kata bbaasi bujonjo ebaleke. Singa yali teyita awo okumpi mu luggya n'egenda emala okukyuka mu masaŋŋanzira ag'ebubeebere, baali ekanze ebalese. Ekyayamba omukyala yali akyekunyanga bulijjo, yagenda okulaba nga bbaasi eyitawo. Olwo nno kwe kupakula omugugu ne bagenda nga badduka okutuuka ku siteegi, era baba bakatuukawo nga nayo ng'eyimirira nga bayingira olwo nga bejjawo. Abaali bawerekeddeko babawuubira katambaala awamu n'okubaagaliza nti, mweraba maama ne Cissy, senga ow'e Kasookolindo mumutulabira nnyo, mutuleeterangayo kaabalagala ne mwana akaaba. Bano baabaddamu gumu nti uu, nga tavuga bbaasi yeereka atyo. Olugendo lw'emitala 50 yaluvugira mu kaseera mpawe kazira nga bali Kasookolindo. Omukyala yalaba wasigadde ebibanja nga 2 n'alyoka aleekaanira waggulu nti nvaamu. Dereeva okugenda okulinnya ku kiziyiza asibe bbaasi olw'okuba yali ku mbiro mpitirivu nga bali wabazza kyabwe mu luggya. Abaawaka bwe baalaba bbaasi ng'eyimiridde, bonna buli omu n'ava gye yali n'ajja mu luggya alabe ani agenda okuvaamu. Bagenda okulaba nga ebaleetedde mukazi waabwe ne nnyaabwe. Essanyu katalitte abaagalana. Abaali mu bbaasi baasigala baseka olw'abagwaŋŋana mu bifuba. Yo bbaasi ne yejjawo. Mukyala Ssewambwa yasula ekiro kimu, enkeera n'asiibula n'adda ewuwe. Cissy n'asigala ewa bba. Nnyina nga tannagenda yasooka n'amuzza ebbali n'addamu buto okumubuulirira, newankubadde nga yali yamubuuliridde dda nga bakyalika era ne mu kkubo. Yaddamu okumukuutira nti, mwana wange obanga waggonjebwa weesiimise buli akulaba, toyasamyanga kamwa n'ovuma ssengaawo wadde balo oba omuntu yenna bwe bakunyiizanga nga oyimukawo ng'odda mu kisenge kyo oba mu lusuku ng'osirika. Oligenda okuvaayo nga n'obusungu bukuwedde. Ekirala mwana wange, tubanga na busungu bubi, lwanga w'okunyiiga kyokka ng'onyiigulukuka mangu. Owulira? Nze saagala kusiba busungu ku mwoyo, kuba bw'osiba obusungu ku mutima toba na mikwano, era oluusi bakuyita na mulogo. Sengaawo ne balo obawanga ekitiibwa, tobabuuzanga ng'oyimiridde wadde okubawa ekintu kyonna ng'oyimiridde. Ofukamiranga amaviivi gombi ne gatuuka ku ttaka, so si kusitamyako kumu. Owulira mwana wange, oba oli mpulukutu za musota? Ko Cissy nti, mpulira maama, totuswazanga n'okwata mu nva. Olindanga ne bakuwa, so si kumala geetoolera. Owulira? Nze ŋŋenze, naye bwe ndiwulira nti weeyisa bubi tugenda kulya matereke. Ate teweerabiranga buli lwa Ssabbiiti okugenda mu ssinzizo okwebaza omutonzi. Owulira? Oba njogera na kasiru? Mpulira maama. Bw'atyo Cissy n'asigala ewa ssengaawe, ye nnyina n'addayo eri abaana be. Nga Cissy bwe yali ayingirira emyaka gy'akavubuka, kale ebizibu ebyamutuukako tebyali bya ngeri emu. Amateeka gaali wali nga mawofu nnyo okuva ku gaali ewa kitaawe. Wano abaana bonna abawala baasalirwanga ebiyungu nga buli omu afumba lunaku lwe, okwo saako n'okulongoosa ennyumba yonna, gamba ngo okujeera, okusiimuula entebe, amadirisa, okwera oluggya, n'okulaba ng'eriyo omwana omuto eyafusse ku buliri n'oyanika ebikunta. Leero nkugambye n'okola naawe n'owuliramu. Ebibya byo byayozebwanga baana bato bokka, naye nga obutabitukuza ng'ow'embuya tebamwebaalabaala. Leero omwana bwe kaamutandanga n'ayasa ekibya nga wamma abakulu anaababendegera. Wazira omuwala eyabanga mu kiyungu nga talima, ng'asigala ku gijje nga yeekeja. Ye Cissy bwe yalabanga emirimu gy'ekiyungu giba mingi, bambi n'alowooza nti ye ssengaawe ajja kumusaasira aleme kukimusalira. Bambi yakootakoota mu gaalumonde, era Ssabbiiti okugenda okuggwako yalabirawo nga ssengaawe alangirira nti enkya lwa muwala wange Cissy, ndabe naye bwe yeekeja. Mwattu Cissy, ze ndowooza nti okusobola okwanguya emirimu
ng'enkya bwe luli olwa Ssabbiiti, emmere eyo giwaatire ddala kati. Gwe enkya tosinze ku mutonzi. Ate ennyumba erina okulabika obulungi okusingako bulijjo, kubanga tusuubira abagenyi abajja okujja enkya wano. N'olwekyo mwattu ofumba bulungi, totuswaza ne ku lubala oba neezuukira. Owulira tezigattwa. Yagenda okumalayo ebigambo ebyo nga Cissy entuuyo azisaza bibatu, anti nakyala yali tafumbangako muwumbo gwa mmere munene wadde okukola emirimu enkuyanja gityo omulundi ogumu. Cissy yagenda okuwulira ng'ebikoowe bitandise okumwesomba okumu, kyokka talina kye yanyega n'ekimu, wazira okufa gakkiriza nti kale senga. Mukazi wattu ng'ayimuka nga yeekejja kuwaata. Ekyewuunyisa ennyo Cissy kwe kulaba nga yawaata emmere eyali enkumu etyo, n'agimala nga tafunye n'amukiina nti leka nkuwaatireko, so nga ye yabawaatirangako. Teyakoma ku ekyo, n'atuuka ku kusiba, wamma ne gunyuma. Bwe yayitanga ku Saala, ko Saala nti nze nina bye nkola. Kwe kuyita ku Edith, ye yamweddiramu kimu nti baaba nkooye nnyo, ŋŋenda kwebakako. Ng'olwo mukazi wattu awummula ng'akwata kibbo kusiba mmere ye yekka, kyokka yasibanga n'amaziga gajoozaako, nga nti aba awumba oludda luno ng'ate eyita ku lulala ng'eyiika. Nkugambye n'asoberwa. Yali ekyamugoye etyo ne sengaawe najja alabe w'asiba emmere. Yasanga ekiri wali wamma nga si kibejjo. Ne Cissy olwalaba sengaawe n'amanya nti afudde, anti naye tiyali mukambwe, yali mulwadde. Yagenda okulaba ng'emmere ewandagala buwandagazi, naye kyeyava ajja nga yenna abuze, n'alyoka abwatuka ng'eggulu nti ŋŋamba Cissy obwedde okula ki? Yembuuza gwe omukazi omukulu ayenkanidde wano, tosobola na kusiba mmere eno nga nnyamwe yabatibula. Gwe omukazi omukulu n'otamanya kusiba mmere, atuuse n'okufumbirwa. Sha, leeta gwe eri olwaliriro olulala. Yanguya mangu luno lwonna olwonoonye. Pa mangu weeri ebyayo ebyo. Kale bitegeke mu kibbo ndabe. Oseemu n'olwaliriro. Yanguya kati ssaamu emmere. Laba, awo n'akuba. Anti emikono gino gye gitasobola kukola, leka ngikube. Ate kaaba nkwongere, olwo olw'egyo luzeeyo eri ewammwe. Labayo emmere giteeke bulungi munne ku munwe, so si kumala gagonomola bugogonomozi matooke mu lwaliriro. Yanguya, sikukuba emikono gy'olebeza. Mwattu n'okusalawo buwuuwo tunaamala kukutwalako mu lubaale oba mu ssasa. Bwanguye bwonna bwenkanenkane otyo, saako obuwuuwo bungi emmere esobole okuggumira ereme kuwolongoka, ekigiviiramu okukalambala. Giwuuwe bulungi. Kati siba ndabe, olabye ng'enyiridde. Luli obadde ontigumbulirako nkola entya kazzi? Yamuyigiriza okusaaniika nti emmere erina okuggumira endagala n'essaaniiko. Yamunnyonnyola nti entamu ateekangamu omuliro mungi emmere ereme kukona, era yamulagirira bwe banyiga wamu n'okuzzaako emmere n'etayonooneka. Okuva olwo Cissy teyaddayo kweyigaanya muntu yenna nga ekiyungu kye kituuse, era okuva ku ekyo ng'emmere agisiba kinnawadda. Ekyemisana ky'enkeera yasula agisaaniise, n'ekiro teyeebaka yasula alogoota na kufumba, ng'alaba emmere emukonyeeko, sengaawe agiriko agimuliisa yekka. Yayimuka mu bunyonyi n'ayita banne bagende bamukuumeko. Ekyamujja enviiri ku mutwe kwe kulaba nga sengaawe ye yennyini ye yasooka okumwanukula nti so nga naawe omwana wa mwannyinaze olina ekyejo, awo olwo otyawo ki? Eriyo ensolo enaakuliirayo, genda mangu okumemu, n'oluvannyuma nkufunire anaakusitulirako n'esikukukuuma. Siraba kyotya mu kiyungu, ye nnyabo bakukuuma oli mugole. Mukazi wattu yagenda abebbera mpola, n'atuuka mu ffumbiro era lirikutte enzikiza. Yasaza akati k'ekibiriiti n'akoleeza munakutadooba, n'asobola okulaba obulungi. Yakuma omuliro nga bw'amaguka yenna. Yagenda mu nnyumba okukima emmere, baamusitulirako n'atandika okufumba omu bw'ati mu ffumbiro. Enjuba okugenda okuvaayo nga n'emmere eri mu kibbo. Mukazi wattu yaginyiga n'entunnunsi ne zimukuba era yagizzaako, n'atandika okulongoosa ennyumba n'okwekolako asobole okugenda amangu mu ssinzizo mu budde. Yagenda okuva okusinza omutonzi nga n'abagenyi baatudde dda ntende, olwo nno nga ne tezigattwa
lwatandika okwebugira ku mmere. Tezigattwa olwatunula ku Cissy n'abwatuka ng'eggulu nti obwedde okolayo ki ng'olinga takimanyi nti gw'oli mu kiyungu. Olulala nno ndikulaba era bw'oligendayo mbu ogenda kusoma otuliise emmere ng'obudde bwakaalaamye dda. Cissy yajjula emmere nga yenna n'okutuyana bw'atuyanirira. Kyokka emmere okugenda okugimalako obuwuuwo mu ddiiro nga wamma ettooke limyuse ng'ekibuno ky'engo nga okugonda likirako lyenvu. Olwo nno Cissy omutima ne gumudda mu nteeko. Abagenyi baaliraba mangu bwe batyo ne babuuza nti ani afumbye ettooke lino? Mukyala Bazzakyabwe, gwe ofumbye oba otendese bawala baffe? Ko Tezigattwa nti nze nfumbye bwe ntyo ne bulijjo, era ndowooza n'omwami wange kyava tatera kulya mu kyalo. Bonna baaseka nnyindo yankolera. Bw'atyo Cissy bwe yatandika emirimu wa ssengaawe Tezigattwa. Oluvannyuma lw'eddaza nga Cissy ali wa ssengaawe Tezigattwa, kyamwewuunyisa okulaba nti yakola ng'omuddu kyokka nga n'okulya ng'alya ng'omuddu. Cissy yali kyajja atuuke ewa bba Bazzakyabwe yayisibwanga bulungi nnyo ddala, anti nga naye mu kukola obukozi yeekukkula. Kyokka bwe baamumanyiiza amaaso ng'ate n'emirimu agitwaza kinnawadda, ne batandika okumukijjanya bakizibwebe, kubanga bba yali amwagala nnyo olw'emirimu gye yali akola obutassa mukka. Ate ye Tezigattwa kyamuyisiza ddala bubi nnyo okulaba nga Cissy aganze ewa bba. Okumanya yakituusa wala, yalowooza nti osanga singa anaaganja ewa bbaabwe ayinza okumwezza. Kale yatandika okukola ebintu ebisobola okukyayisa Cissy eri Bazzakyabwe. Bazzakyabwe yali musajja mwenkanya omugumiikiriza, asooka okuwuliriza ensonga n'oluvannyuma n'ageraageranya ddala kyalaba nti kituufu. Tezigattwa buli lwe yatwalanga ebigambo nti aloopa Cissy, olumu bba teyamunyeganga wazira okumuwuuna obuwuunyi nti oba nti mpulidde, n'olumu ng'amuddamu nti kale nja kubiraba edda, naye ng'emirundi egisinga obungi awo we bikoma. Kyokka bw'ataamuddangamu nga nno Cissy anaasujjibwa ku luwonzi, anti ng'addira essungu eryo lyonna lwaki gy'aloopye tebamufuddeeko, n'alimalira ku mwana muwala Cissy, ng'olwo ajja kufumba, akime amazzi, asale endagala, ayere enju wamu n'okwoza, ate nga bw'atayanguya ow'embuya tamwebaalabaala, ate nnaakole nga yeekozesa yekka, ogamba nti kale. Naye mukazi wattu ng'akola bw'akyungibwa, Cissy yakolanga atyo ng'omuddu, nga banne bali wali beetegukira, nga bw'abagambako nti oba Namuli jangu omperekereko emugga, nga bye bamuddamu wamma bimuzza emmeeme. Olwo ebyali ebiyungu ku bawala abakulu bonna nga byabavaako dda bya Cissy. Lumu Bazzakyabwe ng'ajja agamba mukazi we nti mukyala, nze ndaba omwana ono bwe kyajja akola nnyo, ate tewali kye twali tumuwaddeyo. Kale nze kati muguliddeyo akagoye kano asobole okuyitiramu mu bantu oba okusabirangamu ku Ssabbiiti, anti omukazi wuuyo okusinza omutonzi akumanyi. Naye bambi asanyukeko. Musajja wattu gye yali asuubira abalamuzi yasanga bbaasi, anti mukazi we olwamala okuwulira ebyo eyali aseka n'anyiiga, yenna n'azimba ng'enswera enaabojja, n'amubuuza nti Cissy gw'ogulidde yekka, olowooza nti yekka yakola wano emirimu nga banne batudde, olyoke ogulireko ye yekka? Wano Cissy alina olugono oluyitirivu ku banne, ate wannabwagga okufa obufi, ng'ate bamuyita munafu anyiga kababba. Omwana oyo talina ky'asobola kukola, naye omuwulira kukuba akababba n'olowooza nti mpozzi mu kukola yenkana ndogoyi. Muwe olugoye, nze nnaagaana omukisa gwe? Gwe olaba nange tonnangulira lunkulisa kunoga mmwanyi, naye ye afunye. Muwe mukadde, ate nze nkyalinamu kye njogera ne kiwulirwa. Musajja wattu n'amagezi gaamwesiba, yalowooza ky'aba ayogera nga ddala takiraba, kyeyava asooka okusiriikirira, n'oluvannyuma n'akyukira mukazi we n'amubuuza nti ŋŋamba mukyala, oyo Cissy si mwana wa mwannyoko ddala, naye gwe nodda mu kuyomba nti kuba mugulidde. Ye wandirinze ne mmalayo bye njogera naawe n'onziramu. Ko Tezigattwa nti ssebo nsonyiwa, mbadde simanyi nti okwogerako obwogezi kinaakunyiiza, era ebyo mwami tubireke. Omukyala ebyo yabyogera bw'afuluma ekisenge, bba yamuyita, kyokka omukyala n'alabika ng'eyali tawulidde. Bazzakyabwe
Jaddamu n'amuyita nti mukyala gwe mpita leka kwefuula mpulukutu za musota. Tezigattwa yakomawo n'afukamira awaali bba n'amugamba nti ssebo nzuuno ko bba nti kebeera ggwe awo emitwetwe olabewo olugoye lwo gw'olyoka oyomba ebitaliimu. Nakyala bwe yatunula ku lugoye wamma kataafa ensonyi anti ng'olwo yeebuuza ekibadde kimuyombya. Kyeyava yeebaza n'akamala n'oluvannyuma n'anenya bba mbu lwaki teyamugambirawo n'amulinda okumala okwereega. Musajja wattu yamutunuulira n'asirika teyamunyega. Bakizibwe ba Cissy beezira kulaba lugoye lupya ne bamwanguyira nti Cissy ani akuwaddeyo olugoye? Ko Cissy mwami yalungulidde nga nsiima olw'emirimu gye nkola. Ko bo nti ezaffe ziriwa? Ko Cissy nti ndowooza mmwe temufunye. Ko bo nti lwaki? Ffe tetwagala. Ko Cissy nti mugende mumubuuze. Kazzi bambi alugulidde ku ppata asudde mu nju kijjinja. Kyebava bamuyiikira bonna ng'abaduumire ne bamuvuma ne bakamala. Baamubuuza oba yajja kufunira ku kitaabwe ne bamukomereza nti kati obanga bawaddeko ye yekka kubanga yakola ennyo era ajja kubakolerera. Era nga bwe baayogera ddala baakituukiriza anti ne yali asobola okuseesa mu mmere yakoma ku olwo ng'olwo mukazi wattu yakola buli kimu ng'ate nnyaabwe tabagambako wadde okugenda emugga. Mukazi wattu n'akola n'abanga omuddu. Ekyewuunyisa ng'emmere okutuuka mu ddiiro nga nnyaba wange Cissy tajjukirwa. Bwe yabanga ennyama nga mukazi wattu yasembayo okufuna ate eggumba okutali kanyama n'akamu. Kyokka ne balimuwa nga bamukomekkereza nti anti mwana mubi omala kuluma kukwata ggwe, nga ye yeebaza ng'alya. Kyokka Cissy ddala yaliiranga ku maggwa naddala bba bazza kyabwe bwe yabanga taliiwo. Mukazi wattu bwe yatuulanga n'amala yeekyusa nga baamulabye dda nti nnyabo Cissy tonnaba ojja kwegaala nnyo. Bwe yeetereezanga nti maama pozi emabega ekuli y'amayute we galiwonera otutuulireko obulungi nga ffe twafa dda. Mukazi wattu n'alyanga emmere nga n'okuwooma temuwoomera. Akamwenyu.com ekuleetedde ebitabo mu lulimi Oluganda. Ebitabo nga biri mu maloboozi oba kiyite audiobooks. Ebitabo kumiramwanga obulamu obwa bulijjo, ebyenfuna, omukwano, endabirira y'omubiri, essanyu. Ebisingawo bisange ku akamwenyu.com.